Grace Kani lwaki obuuza nti muwala ki yagala muyisa mu maaso oyagala kuzawo sikitegera kikyogezako mwana muwala ali Grace Kani she's beautiful model eddoboozi kiriya tumanyi nga bwe biri kiriya n'ebirala byonna wali wonna kiriya yakukola kyoba mwanalaika alina mulala yakutabula naye ebintu mwogera juzi nalabye abaana nga bampositinze online neŋŋamba akafaananyi yakatadde kabadde katya akafaananyi saakegendereza bulungi mweyoso emba sinagala bindi siraba bulungi kanaba ate nkulire omuzalawa Grace tali beautiful si mulungi Jovan Luzinda waliringanga naye nga wamulabanga nga kimyula Katonda takola bantu babi takola mistakes kitegeera takola mistakes so sigambye nti mubi naye pudo omutemako ebigambo abatulaba bintu si bigambo byange bigambo bya mukulu onozo omwala mumanyi ng'ow'omulembe oyakeerera ku makya wuuyo ate ne Grace Kani akusuddewo wuuyo tumulabyeko n'omulala nalabakoko nga kwataganya nnyo ne Henry Mwanje one lumu Henry Mwanje lwali kuko natonyeza ku maziga olwoyo omulala tugamba mwana nalabika nno ati kakati bagamba goyita omubi Eliya muyita Queen okitegeera naye gwe atandika muyita mubi nga biwedde alabika nga mumaze okulyamu amugaye Grace Kani kojja kitonsa nagaba bano tebalabanga ekintu kimu weewaawo nyongera okwanirizaako wano ku Good Talent erinnya lyange nze Sonko Muhammad tuli ku part 2 tugoberera Jovan Luzinda tugeza kulaba nga tumumanya wano mu kanyomero kaffe nti manya owakabiiwo twagala ate tubeere nga tweyongerayo mu maaso mu kitundu ekisooka twakomekereza nga tunyumiza ebimu ku ebyali bimunyiga ku bulamu bwe bwe nyagala era wenyini tutandikire abeere nga atumalirayo tubeere nga tweyongera mu maaso omukulu Jovan Luzinda yes mu kitundu ekisooka watunyonnyodde engeri ebintu gye byakunyigirizaamu kibi nnyo okulaba nga byatambula ebitone naye I think obulamu bw'ensi eno naye olabika g'otenda walirwa mangu oba ne bakangamu katini ng'ebintu ng'obivaako nze musajja asinga okuba omugumu ennyo era nze tomala gankanalowooza mbona nsobola akeddogo obulogako nako baga omwana waakulumbire nakufumbire y'omutwe omufumbira yabigere ne mwenkanyankanya evvumbi ife waffe tetuli basajja bakugenda oba mu masabo oba wa ne tuli bantu bakusimbika ddiini era nze muzeeyi wange akyaliwo nagendanga ne mubuulira ebizibu byange ne mubuulira biki era bwe yafa ko yafa 2019 oba yes 2019 mu September nga 24 awo ne mmanya kati mpedde atonzikiza akayimba kewayimba kabayita mpedde maama awo ne mmanya nti mpedde beera nga listax kyalina gwe ŋŋamba byange kwana bigambanga mikwano gyange nga n'emikwano gyange ate munange gye gimu kuginu nga bebadde emabega bakola bwe bati bakongola yes era gye gimu kujandetera n'okubeera nga negos gyesonyiwa neŋŋamba kangyesonyiire ddala kwate emikwano gyange gye gimu bwe twalinga mu kibiina oba okitegeera bingi byalingawo naye nga bw'omanyi obwa Katonda ogamba nja biggusa era oluusi biggwawo nga tolabye nabatya bwe kigenze naye nga kivuddewo Katonda nakikutaasa ekigenda ekityo nzijukira one time nafuna accident ey'emmotoka yange all people said yali stunt nga ate ba mu kibiina nga bebagamba abamawulire bali badde bakola sona bagamba ono ali ku bubadi alina akapya kagenda oleeta emmotoka balimba olwakulemesa tebaagala amawulire gabyogereko yes motoka aliyo nga bwe yagyegulira yange yemu ku motoka gye nasooka okugula njagala ngalinga mwana wange ate ofunye esoose ovudde ku bigere ku boda nalumwa nnyo wanalumwa ennyo bandi awo muzeeyi wange ne naafa muzeeyi wange okufa kw ate nako ne kundaga abantu obubi bwabwe
kibi nnyo ekyamuzeeyo okulaba nga byatambula bwe bityo so kuba mune kwe nava nengamba kanve mu kibiina kuba ffe tulaba mutandika okuva mu kibiina because walaba Grace Kani yali kyaliwo abantu abaliyo bali bamanyinga mukazi wa Jovan Luzinda bwe yatuuka temu atacyakwatagana nnyo naawe ate alina munno gwe mwali naye mu kiina gwe era akwatagana ennyo naye ne tugamba ono nalabika okwagala okuva eno n'obukuubagano obuliwo yandiba nno nga omuwala ono yabatabula abudde neewono muwalaki Grace Kani lwaki obuuza nti muwalaki oyagala muyisaamu maaso oyagala kuzaawo kikyogezaako mwana muwala Grace Kani she's beautiful model eddoboozi kiriya tumanyinga bebiri kiriya n'ebirala byonna wali wonna kiriya muli mu kutema ku munnamu ebigambo bitya muwayiriza kyogamba kikingoza aba yakola naye kwaliwo yakola kyoba wanalabika alina mulago yakutabula naye ebintu mwogera juzi nalabye abaana nga bampositinze online neŋŋamba akafaananyi yakatadde kabadde katya akafaananyi saakegendereza bulungi mwenyose mba sinagala bindi siraba bulungi kannaaba ate nkulire omuzalawa Grace Kani tali beautiful si mulungi Jovan Luzinda wadiringanga naye nga wamulabanga nga kimyula Katonda takola bantu babi takola mistakes okitegeera takola mistakes so sigambye nti mubi naye omutemako ebigambo abatulaba bintu si bigambo byange bigambo bya mukulu onoze omuwala mumanyi ng'ow'omulembe weyakeerera ku makya wuuyo ate ne Grace Kani akusuddewo wuuyo tumulabyeko n'omulala nalabakoko nga kwataganya nnyo ne Henry Mwanje one lumu Henry Mwanje lwali kuko natonyeza ku maziga olwoyo omulala tugamba mwana nalabika nno ati kakati bagamba goyito mubi Eliya muyita queen okitegeera naye gwe atandika muyita mubi nga biwedde alabika nga mumaze okulyamu amugaye Grace Kani kojja kitonsa nagamba no tebalabanga ekintu kimu nze Grace kyali wange mukwano gwo wange leero naye naye mubi si mulungi baddeko ffenna ati nze mbwa njiyitambwa I call a dog a dog. So Grace Kani tali beautiful. She's ugly. Si chengambe goyita omubi. Eliya muyita queen. Ati gwe gwamuyita omubi. Kati nze chengamba ati nze munaye mede bojireta sijiria. Abula tego wanoli wano ngamba. Ya Grace Kani tojiria. Uganda wange. Ti Muganda wange. Nze mbibyo enyizo sabula era kwenda weso ataga singa ashtegera. Ate why tugambe tutya. Muyinza okulaba wano omuntu kungulu nga mubi nenga nga kiriya because namulabako kone kojja kitonsa nga ali naye wali wabedde kojja omulamba ino omugogwa Musa ayina waaka togamba ezo beera n'akano ku mayibange nga biri bintu ebiri kiriya era nawe singa walozaamu tewaita ne wadde wanyoza n'ogamba ono katukole ekibiina babiri n'ono nze Jofrota Irene nga mutambuza ekintu bakulimba tekisoboka akaana mukazala obuliwo ddamu amalo kayitaayitamu ate kati mukazala abo abakazala babi bakola bubi naye fe abatabikola nze nali manyi akaana ke kaba kyanga ne mutuuka n'okwawukana nga ke kaba tabulatabula ekisooka nze ndi mukwano gwa buli muntu era bonna bweyogera bakyali bange naye si bakyali bange tibakyali bange mbabuulira ebyama byange bakulagako bakyali bange nga twesanze bakyali bange nga nina kyemwetaagako naye alina kyanneetaagako sisobola kimumma oba obuyambi bwange nga bweyeetaaga sisobola bumumma naye si kyali wange oli ow'omunda yes ekito nkiraba naye ono omuwala nga besides okuba omubi agire nga bw'oyogedde empisa ze because ndaba mumuleke mujamu kantoloze okay mwana katumuleke so ovaayo wavaayo kati watandikira ku ki ovudde mu deni Eagles ki ekyaddako byalinga biseera kyebyo 2019 yafiira okay over tekyatwala weeks ziwera 2 nenga tebinafuluma mawulire nenga muli silent shota kyagenda zikuba ziri ngofuna bubu mpola kwa time retuka ne babagamba mwagala na mufunenga yoshoze ezammwe ndomulajja mabega ate byali bye mabega so bawavayo kumala akaseera akabera konenga tunaba kubanga tubitegeera kati then ki ekyaddakaawo nosokoddako mizini emirala nokoloti saage na mirimu gyonna nze ndi musajja muyimbi ssebo
mudiningira mu music ndongo lwakuba nti kimu nze ndi musajja era businessman ndiddiira bbangalo nambadde nga njiriba ku street era ne leero bw'oŋŋamba nti weetaaga kamotoka ngaako era nga nkakutuusaako oyagala nnyumba ng'ogijje eno n'olyeza ekibulooka n'ogiteeka eno kitegeera bitambula era sente muzifuniramu ddala tuzifuna then kati ate ojja otya ki ekiriwo kati right now ekiriwo kya band sauti band watandika band otogiwulira tennajja sauti band njiwulira badde manyi tennajja nti omulimu nkyalina munene nnyo sauti band njiwulira ejja mpolampola naye olwa batanaba kugitegeera n'abali era batanagitegeera idea evaawo ya sauti band wafuna bagagga bakuteekamu ssente nze mwennyini tewali muntu mulala mabega ateekamu ssente right now managingibwani right now managingibwa muganda wange bamuyita Simon tali financial manager akuyambako byambi kwasaganya bintu kino tukikole mbwetu tikino nga gwe omusosi nga sauti singa so kati gwe sauti nogiye kwasaganyiza ate naye erina abagikwasaganya naye erina abagikwasaganya naye nga gwe CEO gwe yatandika ekintu nze yatandika ekintu naye waliwo abafuna gondi abalina providinga ku byetaagisa naye ng'atera nze ateekamu emboozi ya sauti band kati gyoba otwalako biri bitya bitambula bitya kijja kitya kwasaganya nakolo auditions nafunamu abaana kumpi 20 kitegeeza bajja abawererako ddala nga 50 bajjira ddala bajja nga 2 mwala walanga ku Facebook nalanga ku Facebook koka eyo kitegeeza following weri ne bajja ne auditions nenfunamu abaana by the way right now nina like 40 people mukyalo n'abagamba nti ffe twagala okuyimba yadde tugudde ne twagala oyiga ne basigalamu yes ne basigala bayige tubakozesa rehearsals tubakozesa vocal trainings bwe bityo era okusinziira bwe bajjira olaba nga aliwo enjawulo nene nnyo era kinsanyusa era kinyongera amaanyi everyday yadde nga neetaaga nange obuyambi kitegeera kuba engeri bwe ndi nti sikola I spend a lot kitegeera so nawe oyagala kukikolanga omukulu gy'ofulotabo yakikolanga nga osobola okukwata omwana omuteekamu byonna n'ayambuka mwetaaga najja n'amukimewo training zikolebwa wa training zikolebwa wano Konge naye si wano ate mu kifo ekirala ate muyina wabula omukolera singa siki ekyo ku Lwokusatu tukola ku Lwokusatu ku Lwokuna ne ku Lwokutaano so tufuneeko olunaku tujjeko eyo mu training so gy'olabeko inshallah osobola okujja ku makya n'okwatira ddala kubanga bakola bino by'okudduka physicals after okola physicals nange gye ziyamba ku ddoboozi anti omuntu atali fit tasobola kwogera ddoboozi n'alijjayo nga liwooma fit n'oba weepanga okay yes kyova olaba wambuzizza mu kusooka nti kitegeeza mulangira Ndawuzi wadde munene naye ali fit kuba muli afuluma eddoboozi anti asobola okuba nga afuluma eddoboozi naye tasobola kuyimba okay so birina enjawulo abakola obulangu n'abayimba n'ebirala ife ekyaffe oba oyogera oba tossa kitegeera ebbanga lyenjogera naawe omukangupima nalwoli ayogera obwogezi oyo tafaayo naye nze ogambye training ebaawo ebaawo Lwokusatu ku Lwokuna ne ku Lwokutaano okay one time tujja kufuna tukone ku kasimu otulagirire tujje tube tusibewo kasi otuuka wano weyongeza waggulu ku geeti ey'okubiri esembayo wali ku mukono guli bwe akasente mukafunye ndaba eno ekikome ekintu ky'amaanyi so neeri by the way kirungi nnyo nze nkisanyusiza okulaba nga ate mulina emirimu empya gye muleeta because kati emirimu mitono mu ggwanga Uganda oyo omu gw'oteekako ettaffaali ayina abala bangi abamwetoolodde nga nawe bwina abala bangi abakwetoolodde kati mu kyo nakiraba nga mukuruta yabwe yawanze nendaba nga ninako wendi ekyalo ewaffe bantendereza neŋŋamba mwana nkoze ntya nange okuyamba ku balala bwe kityo oba okitegeera kiraba okay nga tweyongerayo tugenda mu maaso ku bya sauti band sauti band yatandise kati okuperforminga ku mikolo n'ewalala oba tennaaba mu training twagala tusobola okujja naye nga tubadde tetunnaba kubeera nga tugamba nti kati guno oba guli kuba tetunnaba ku resuminga kutandika kukola naye nga ffe tudde engeri bwe tuli kati twetaagamu obuyambi mu ngeri emu oba endala kitegeeza omuntu aliyo ng'asobola okuteekamu mu bya ssente ajja ne mutula ku tebo ne mwogera tutula ku tebo okuba ebintu abantu abali mu business mutambula by percentage kitegeera
Okay, tomanya osanga tuyinza abantu tufunayo muntu agamba abange mutaba sauti band because for us je tuyiribire tufuna abantu nga ino omukolo. I remember oba jukira ku molo gwe nagambyeko gwe nalya ogwali nange omukyala anonyalevu Japanese ntalufuna oba oyampe namba ne mugenda ne mbanga mukwasaganya ekintu. Okay, waliwo ebintu by'abakyalo bisanze otya? Abakyala baleke baveekola abalabe edduka. Ennyimba zoyimba za laavu naye gyokola otya amaaso oba entunulayo ndowooza eryeso ne likola bwe liti ne bagamba Siriimu ng'eddoboozi litunulirira ddala laavu nga kituufu naye nga sibaliiko nnyo. Waliwo kayimba ninga mutamiivu sooka tuwumu akapeera kaninga mutamiivu. Ettaniro lya laavu linzunza obulamu buggwawo nga tonnaba kulabika ninga mutamiivu. Ettaniro lya laavu linzunza buli ankwatako yena mwetama oli muwala mulungi nentunulayo nnungi n'ebyokola bisufu nze nga nfunye. Bw'oba oyimba eddoboozi lyo litambulira kumu n'amaaso. Ndaba oba oyimba amaaso gakendera mu bwe gati. Abantu batera okukendeeza amaaso bwe watabeeranga mulaavu yalinga akubiddwa sada nga yabakendeeza amaaso. Agangi kati kunze by the way sijja kugamba mbu neekoza bwekoza no. Zembeera zo bwe kityo bwe kiri. I'm like that. Oba just lwakuba love olabika ina y'amaanyi nawe oli abakutendeeze nga bagamba omwana oyo alina love. In fact wona ekyali kyenawulyako nga bagamba nti abakyala bamanyi bawasa especially mmwe ndi gwe omu ku bayimbi abali mu Uganda nga abakyala ba grade 40 years something. Olabye omukyala yenna nga ampasizza akiriza okujjako olumu oli nakwasaamu ewiiki kugambe nze teri mukazi asobola kumpasa n'abeera nange. Kulwaki? Amaanyi matono g'olina kulwaki? Yo lyajja ng'akwetaaga nga nebyoyina tasobola kumpasa nakugamba omanyi taaga bingi okufa okumpasa. Kiki nnyo ekingi because ebingi byosaba bebeera beetaaga oba obiina. Anti kati ompase n'emmotoka yiiyo mvuga UBE. Ayinza okubagenda yeteesinga eyo. Ate nga kikyogenda okumpa kyogamba bukeera ku makya olina okulabako nti olina emyaka giri 25 27 nakusaba mukyala wa myaka angana si byakuwasa obeera omwagadde bwagazi oba omwagala just bya tewali kyakyo baweetaale sookera ddala. Nze sikyali mu level zebagwira nga bagwira abayimbi abo abakajja banaye ebyaliwo oluli mabega byaliwo mabegako ababawasa ababakwatanga mu mabegako wali saabifuna nabibajjanga nga nze nalina fear mu mutwe gwange nti ojjukira omusajja kyagamba mu studio ogenda kufa Siriimu okitegeera. So ne leero kyenja okugamba nti lwakuba kale osobulira okukebeza omuntu kati fotudde kuba kati nze ndi mugezi oba okitegeera kyetusookera ddala naye toyina ngeri bw'otandika kujajinga love. So omuntu yenna oba atya nze kati obudde buno bwonsanga n'omuntu yenna mba mwagadde kulwanya ddala. So si biyito basaasira ogambe bambi omukyala alina obulumi bwa laavu kamutolereko mmwe ku gyennina okitegeera. So wagawo si mawulire matuufu wemudde n'okuwemula nkubuulira amazima. Abatulaba abatugoberera tukyagenda mu maaso tulina Omuyimbi Jovan Luzinda okuva mu Sauti Band yaliko wadde New Eagles. So azayimba ennyimba nnyingi ez'enjawulo ninga mutamiivu mpedde maama we baluyita itaito yalo tugende mu maaso akayimba kwa buli lwemba nawe obulamu bweyongera kunyumira ekintu kino agawala ekyeyongera kunsanyusa obugambo bwo buli lukya bweyongera kumpoomera engandabye ebintu byo byeyongera kundalula nzudde alimu ebyange oli mulungi bannange wakikuba watukula
malaike kusinza nema mpedde mama obulamu love empunziza mpedde mama yo Jovan Luzinda gwe tulina olunaku olwali tumusanze waka ali mu free time ntugamba katunyumyemuko naye twogere ku life gye tulimu essaawa ya kakati covid yegwa akuyisizza atya bubi nnyo muleke muveeko mulabe akuzize emabega emirundi egiwerako mingi nate nosobola n'okugulawo bandi mu covid bano bali n'ebyokulya tebabiraba naffe tulina bingi bye twerekereza bakuta ebintu byaffe mayumba tutunze ebintu byaffe bingi COVID-19 naye byonna tebituyigula gumba oba tebitumenya gumba kubanga olina kyeweetaaga olina kikolera wano mu bulumi abagenda okujja gold gye bamugjeyo wansi bayita mu bulumi muganda wange naye agenda otuuka agula eno ng'amaze omufuna n'ogamba labika afunye mufune abo baloga bulozi abo batta abantu abasaddaaka naye asima gold kitegeera alwana foolabanga abaako kyafuna kyekimu naffe twasalawo gold tugende tumusime mu ttaka mu mpuku eyo tutamanyi so paka lwavaayo ne bandi bayidanze bandi yongisabira birungi sente tugenda zifuna mugenda kweyagala mugenda inshallah binaaba bwebityo nga bitambula bulungi nnyo kati so kyekiriwo ekiriwo njagala kutabaana batandika mutandise recordingako ninayo Tracy ninayo Masudi Kakaire ninayo baana bangi ninayo Mokisa Banji bana bakayi baliyo basabula waliwo video mushutinze byonna tuli mu bikola mukola nere twagala ku butakati mugenda linda covid abenga akendera muleke muto ajja kendera ate bwe tuba mugenda kutabuti obo baze ekizigenda komerawo wa musiza tagetinga mikolo era ffe okusinga tutunuulidde mikolo jimbezeza muli mukazanyo sekitegeeza abayimba ebyo ebibaala bawedde abo muyimbe ebibaala byabala omugenda sabula busabuzi mikolo tuli mikolo full time abaana bangi gye bali ebyo babeegomba tebafuna chance kubanga bashalingako mboozi zifanaganako nga bweziti naawe naye magezi kigoyinza okuwa omwana ayagala okubeerako muyimbi nga ggwe kakati omwana ayagala okuba omuyimbi nga nze kimu kyenja okugamba beera muntu mulamu kikola nnyo ekyokubiri lwana nnyo beere wakabi mu ngeri yonna nga omuntu takudisappointinga abantu baagala nnyo akaaba tebaagala muntu ayimiridde nga ye nti waali tebaagaliza okutwaliza ewamu kyekyo so tobatya oli bwayogera ekigambo kitwale kirowoozeeko gyemu ekirungi kuba buli kigambo ekirungi kijja n'ekibi n'ekibi kijja n'ekirungi so noonyangamu ebinyusi ebirala osuula eri ebisejja bwe kityo abantu boogera bingi abantu bakola bingi naye abantu tebakuyigula ttama balabe beera focused ojja kusobola okuwangula kakati talent yeetaaga mpisa beera n'empisa nga nnyingi ojja yitawo buli wamu amalala suula mazzi bagamba nti baba bulira omwana waabwe nga n'omunaku nawe otunkumula ng'otega ndowooza kyomukiwudde bulungi nnyo obulwadde we buli covid waali siriimu waali naye kati covid ye buli wamu osobola okulumbirawo naye waliwo obulwadde obwa siriimu kati nga mwabayimba ennyimbi ezaalaavu mina bemuleesa edivazi ki eri abo kyenjo bagamba tonyumirwa nnyo nyumirwa lemerayo naye tonyumirwa nnyo kyekiti ekyo kyetegeeza nyumirwa lemerayo naye okijja mu mbeera ng'oli ofunye omuntu onatandika okuyimbira obuyimba amanyi bubatwala ewala yambala bekiba kyetaagisiza bweba toyambadde abamu ffe tetwagala kwambala nga naye osobola okukebeza okebeza okwo nga kuzibu sikwesiga okebeza omwana nga gyokebera nga yayiseeyo oba bagamba mwe bamire nnyo eddagala oba tebakyasobola budde obukola mpozi ng'owangadde naye okumala time oba tebulabika oba tebulwaza so obeera free okulumba kati oba olina kwekuuma covid masiki gikozesa nakusanitizinga covid wamma nze kyenjo bagamba mwambale masiki bade oyogenda kubawo ekigambo nga gundi tannafa katonda amusaasire yakubawo ekigambo bannange jakireeta obuzibu osanga bye byamuviirako n'okulaba nga ate pasita waffe agenda mbadde nkiddemu tyogenda kubawo yambagambe disclaimer
bya mukulu Jovan Luzinda zisibiri mask bana covid jali covid wa mukulu Museveni jali covid wajja fe jali byaddala bananga bagambi byaddala bulwadde gye buli bambale nnyo covid butta butaddala ate kati bagambye yatugambye mbu butta batu abakulu bwaba abavubuka mulumba ebibaala ate nga ebibaala babigala ate wabayo covid naye by the way naffe tugenda tandika okutegeka wane waffe mujje nga mutegeka kisho nga tubasasulayo sente ne bayingire ne bakuba ne bayingire tunyumirwa tugenda kubanga tumaliza programu yaffe kiki wali agadde ogamba abantu ekyenjagala ogamba abantu mu subscribing ku channel yange Jovan Luzinda ate at the same time subscribing ku Sauti Band eri SERWUTI Sauti Band naye subscribing ku channel y'omukulu good talent banaye abasajja nabo bakola kyamaanyi ate nabo betaaga okulya naffe twetaaga okulya kasita mujja waffe ne mu subscribing ne mugende waabwe era nja kuba nkugamba nti good talent yatutte ebintu byange era mugendeyo mulabe bwe kityo ne wange era nsaba naye akole ekintu kyekimu naye abeerenga mbadde nsaba tuwe akapeera ngotabula ennyimba mpedde mboosera obagambe musubscribing era nange ndi wano ku good talent sabula tugende mpedde mama obulamu bugenda kulaba ensuseko mpedde mama good talent olwaleero nsazeko n'ebigere byandiganye bikyusiza laba bidda gyeri mpedde mama n'omutima gwandiganye gukyusiza laba musubscribing mpedde mama litwala ekyennyanja kyo good talent eddobolo lyakutte taata twala ekyennyanja kyo eddobolo lyakutte Ajiji, oh George, la oluwala, oliko omwana embosera. Ajiji, oh George, tuli nene no big talent. Good talent, yes. Nze Jovan Luzinda akulembera nganzi kakkanyi mwana. Subscribing anyo n'abasajja bano good talent amawulire gaabwe kyekimu omuziki gwabwe bye boogera ku bayimbi kyekimu buli kimu kyekyo tovaako subscribinga likinga nyiga akade ate kyekirala sharinga abazze batugoberera okuva gye twatandikidde paka ku nkomerero tubadde n'omukulu Jovan Luzinda ndooza emboozi muziwulidde bye mbadde mwebuuza byonna agambe bya Grace Kani ntayi mwana nayamba muye okozi nayamba muyambe ne muleka usisimanga mugu salya abagambe teyalya yasekula mu era nabagamba omwana wadde kali kalungi kalabika bulungi nnyo naye nenga bwogambye nti kali kalabika bulungi nnyo naye kigambo kyo obedde ebintu gwabigamba naye tugenda banga ne tumunoonyako Grace Kani tugenda banga ne tumunoonyako gwakola ekintu kimu subscribinga likinga sharinga commentinga ita ne banno bajje begatte wano good talent temuvaawo tukyagenda mu maaso nze Sonko Muhammad yakutulidde olunaku olwaleero mubeere bulungi mweraba